Manange amanya mtyabo Robert ensinzidwa ku Common Lens in bwebajja wensula shira wenkolera abantu bakwagala bane mwe bali nyoto wagira mwe bali nyokwagira mukulu Faruku mwe bali nyo nogoberera nzani ayogere eri abantu ne bawuliza bana Faruku bagambye omusajja oyo ali ize nnyo tawuba mikono ng'abalala ali stede mukakamu ne mugamba naye ebintu bino to know how things work. Osanga professor nga mwafu Jibuterevu nga ngadde guddo lubege naye ng'omwana wa William awo naye ng'alina kakati bwana Faruku butakuba bituli mu musomo guno bamala okuntegeera baserinye highway tujja bigira baserinye kakati kyenjagala tugende ekye South Africa kyenjagala tugire obutuuze obufuna otya South Africa omuntu akola atya ofuna obutuuze ne sente olina zikola otya okufuna akasente tugende ku kyemmotoka emmotoka egenda basajja benjagaawo sinywa mwenge sinywa njaga ate bakubira ki bajjaka baagala motoka nali ku Gold Reef City Casino Johannesburg South sajja ne bansalakaawo bakula olugi lwendiko nangamba oyongere kale bantam kabaka pick up nenga kali sexy nnyo nga wabikepo bakamanyi akati nenga oyongereyo no nayingira eno nenzira wakati ne bakoda wakati nenzira wakati nintandika okwejja nansimba akantu wana aka pistol one mu kiwato nanga nti don't shake ne bavuga ne bavaawo nali bandobye ekiwe kubera era yandijinkubye ngeno okulaba ko wano nanyiga ba South Africa ba South Africa ningamba gwe kakati ati story kinawe nakomaawo saddamu kubitegeera nga kubye ki bangamba bankube enjaga asime ekika kya pitu simanyi babinyonyola bakuba pitu pitu ne kolete bako na nzo musajja ndialali sinywanga ku mwenge wadde enjaga bakuba pitu novaako gwalinyirawo naawe saddamu kubitegeera okakasa kakati ne bantwala ne bansula mu nsiko naye lwakuba South Africa ensiko yaayo tekwatanga ye Uganda naye ebitegeera tegira nnyo salaba nnyo nsiko kakati mu muddo ogwo ekyatuyamba ne gavumenti naye ekola kuba waliwo ennyonyi eya flying squad flying squad yawano simanyi byekola kuba nakiwulirako ekigambo ekyo naye nawulirako nti eri flying squad yo eba helicopter chopper ng'etambula ndoza nga batunda balabo ba buli kimu kiri mulaala eyitaayitamu bwekyo kati ne balaba abasawo be baba ennyumiza ebyo nti balaba omuntu nakoma okujja zaali sanga 89 n'abasawo baŋŋamba navaawo 12 banzijako 12 za South Africa mu sama buba bukyayaka nnyo kakati kuba buzibasanga 2 z'ekiro kakati bakubira ambulance nabaga tulabye omulambo wano kati balindoza okutuukawo nga sitegeera naye nga ndi mulamu okitegedde kati ne bakola ki ne bantwala mu Paragwana hospital eri mu Soweto. It's one of the biggest hospital eyo para oyo naye omusajja naye balwanyizi baddembe gwe bali bulamu eri erinnya. It was a Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday morning nenzira engulu ne baŋŋamba nti olina amaanyi agagenda ne baga njagala genda naye nga tolina maanyi sooka ogumiikirizeemu nensiibawo enkeera ku Sande ne bakola ki ne banta bwe navaayo nembeera nga bagitutte naawe kati ebiseera ebyo mupapapapa njagala kugula ndala biki nzina nvuddeko oba okitegedde kati waliwo omuvubuka bambi yafa Nakawunde ng'alaba bagenda kunziba yali mukubi wa ngumi Nakawunde ow'ebikondo oyo nanga nti emmotoka tujja yampa a good deal to be true naye lwakuba nalindooza navuddevuddeko katono asagidduka naye saamuwakanya kwaye ku sente zenina ne sini emmotoka gyeyangamba gye bagenda okumpa enkeera GTI golf okitegeera nga nanga nti tujja gifuna enkya kumba ntaasa embeera eyo nga bayinza okunziba naye nasevinga ku busente bwange kati nenzireka
naye mu mbeera ezo nabe nawotandika manyi oba tulina moloka South Africa bizibu nnyo eka is a necessity kyobola wano mazeewo emyaka 5 sinaawo motoka sicha kubanga it's not necessary to me. naye South Africa It is a necessity. sirakizali A fridge, microwave ne motoka is a necessity mu South Africa oba nebweru eyo mu America wa ko ogula emmere ogiteeka mu fridge ne bagikuma ne bateeka mu mazzi kyobola tuli bulungi nnyo bayivuma n'emmere ya fridge emmotoka taxi za South Africa waliwo zikoma nga tezituuka tezikyatambula waliwo connection you know connecting amangu kyanguwa kale nekinkaluubirizaamu ninga akanzireyo keeka nkoleki neddabululemu Uganda okomawo e Kampala South Africa akulema oba njagala kunaaba kunakanivu poze waffe zinfuwekubanga seerako kaali kazibu nnyo tetukamenye buli day to day naye kaali kazibu nnyo awo period awo ebintu bikayi naye gamba nga waliwo abavubuka abaali bakolagana n'abayindi olwokukwatagana n'Abannayuganda bakuyambeko bakubuulire twali tulina Abannayuganda be tubeera nabo twali tubeera ne Salongo Muzulu twali tubeera ne gundi gwamuyita muganda wa Ches Johnson Sebitosi bambi yafa tulina abantu bangi twali tubeerawo nga twakwatagana kintu kitambula olukitambula awo kitambula kikuze Kampala kakati gamba waliwo ne bayokya n'edduuka lyange erimu awo mu period awo omanyi waliwo ebijja nakugambye nti buli muntu Allah akusasuza kyewakola nakigambye katunyumya behind the camera naye ate katunayinza okwogera naawe n'akuleetera ebizibu ng'ayogera naawe akugamba ddayoko think again genda olima ebijja kakati nenninya nenkomawo bwe nkomawo nagulayo edda nava wano nga amasannyalaze gasumbuwa abantu ng'omuyiiyayiiya nalaba buwinvaata awo ninga akangula ebinvaata nkoleki ngende bwe naabujjamu kasente naaba bulungi ntandika obusuubuzi olwokoma Kampala kusetolinga oba just kwenazaako ku mpewo ndowooze ku bintu ebiri fresh nga ali binyizeemu kakati nenkolaki nenkomawo ne buyinvaata obukola amasannyalaze seerebyo nga tebuli popular olunaku lumu enkeera obuntu nabutundira wali emasese ku mwalo kwenakubayoko ebifaananyi eyo neŋŋambye nono bizinensi nengenda mangu nenfuna multiple visa ya myezi 6 osobola okugenda nga boddayo nenjigula nengenda nembugula mangu awo neninya nenkomawo nembuwa mukwano gwange nga bwetuli awo wetuli wano tungale tunda aka2 mpa 15 aka3 empa 2 yaita mbuyisi yakuba bukubi nangambe mali yona yajiwoze naye nga bwe ndijuwa kali nakubba nanziba mukwano gwange namulekera business waliwo yali agigula nga ngenda kagadeni ke nali nkozeyo nga kuliko ne saloni nali ngenda nenjimulekera benjimulekera ko mwaka gulibe nali njiga nali nkoze nanka saloni kange kati benjimulekera waliwo yali agigula mu itocheni yali agiwa ne mugamba hato jjagigula kanji wono ku sententi ninyi agigula emitwalaga oli yali ampaka kadi kamu n'ekitundu niyo lokuba ngamba bwe nkomawo falo kutajja kungoba nsobola tulako ne falo kube babiganye nerekedde yako kati muntu eyanziba okitegedde oddayo noddayo South Africa ne mala ngabe ndijuwa kali mu kibuga wano tekinema kujjamo sentence okitegedde mulimu abazunga abatalina self esteem banoonya passport office ntyayo noonya kino okitegeera so kimufunira n'omuseera n'omujjako sente so nayiiya omwana nga ayagala passport ate n'okugenda ayagala genda ne mugamba olugendo lwa sente bwesi nange nenfisaako ne tutambula ffenna ne tutuuka netandika mpola nena sente transport wange nzayo nali muyina kati wonna capitalizingira ku zoono netambula ffenna nezinamujekeza passport kuli ne tutuuka eyo nemuta bambi yalemera n'okulemerwa n'akomawo newamulema neyakomawo ye kati nze akasente ako neŋŋamba kati kenkomyewo we nakoma ino ne banziba ng'ate nakula saagalibwa bakwano ba family yange obanga nze ndaba tebanjagala oba kyali ki nenga it was not good relationship nenga no ndabye Abapakistani
nga balina amaduuka amanene kuba buli twali tukola buduukaduuka naye nga kasobola okuwa ssente ezikubeezaawo. ndabye abasendeko nga balina amaduuka ku street ennene neŋŋamba naye nange kaŋŋende mbeere nga bo. kati olwo neebuuza nkikola ntya okubeera nga bo. nensooka ŋŋamba omuntu ateeka okuba n'obutuuze first of all mu nsi eyo kuba twabangayo enkyaŋŋenda abantu bangi badde emyaka 3 nga yaliko enkyaŋŋenda naye aba nga tasobodde kwetereeza. nemanya nti omuntu afuna obutuuze mu nsi etaliiye naye okufuna obutuuze nokukola bizinesi ngeri legitimate obanga esobola okulaninga beta oteeka okuba na akawunti nga tebagaba akawunti aramu akawunti ya banka ng'oli mugwira ne kakati kyazeemu e South Africa kizibu nnyo okuwa akawunti kugamba oteeka okuba nga oli legitimate nnyo bagikuwa ne kakati bazibawo abaana beeterezeza naye wateweetereza bulungi ofuna obuzibu bungi. kakati nengenda mu banka PE eyo potereza beete eri gye nali bannange bali nengenda ngamba akakazi njagala I want to open an account ekangamba account where is your ID nzijayo passport nanga no this is not an ID I want a green ID wagala ID yo nemugaa nti owange olaba sigirina nenze njagala account nanga tusobola ko account toina ID toli mutuuze nemugamba my friend goloza high commissioner wa mwezi sawo e Uganda yabadde musiro okumpa visa okujja mu nsi yamu nga ndeekano abazungu tebagala nnyo kerere abalala abali mu banking hall ne batandika okutunula bati nemuga yabadde musiru nemuga nkuwe ssente otambule nazo wali ku street nangamba nti nedda nemugamba lwaki ti I'm scared for my life nemuga your life what about mine so commissioner wa yampadde visa nzije nfiire wano ewammwe nze njagala abantu bange bampeereze ssente zina kulandinga ku account nange ntambule nga ndi safe nkole byenkola nzire ewaffe kwa nina visitors visa benali ndeekana nnyo waliwo omusajja yava munda n'ayita omukyalo oyo bye baayogera saabitegeera n'omukazi nangamba okay bring your passport just like that ne bampa account nangamba olina sente zogenda olina ofuna landi 5 zoteekako olinawo ku sente zogenda oteekako ne mugamba nziina olina mmeka ne mugamba n'3,000 zaali nnyingi ezo biseera ebyo my friend ezalandi sente ntono wano mu Uganda nene kakati 3 sebo zikubyamu zigejja kakati account yo nenjikola ki nenjimala nensoka nsafalinga mukaawo nensafalinga okuddamu okustandinga jukire eri nava ganenzirayo naye nga wali business yange baajokya abatuuze baajokya oba kitegeera kati nga noonya step nengenda mu Free State mu town bagita Paris Faruku naggulawo edduuka nemmalawo emyezi 2 nga ntunzeeyo $1,000 ogwa Uganda nakera ku bachanga bintamye nenkwata ebisumuluzo nembiteeka mu kamooli sajja mu kintu kyonna nentambula nengenda Ferenachen mbannange bano twabeeranga nabo kuba ali twakifunanyi Ferenachen okitegedde muwaliwe nali nkolera nasookera eri gye bamteeka bali abayindi nenzirayo kati munnange oli Bamako gwe nagambe gwe nafuna Cape Town emanye gwe nafuna before Eastern Cape mu King William nanga yabeerako ewange wano ntambuzaamu ko nagende Cape Town nankubi nanga mwana gwe muya ethole ki ayogeza kirimi nemugale nanga ndaja gwe Cape Town oba biganja tuyizeeko eno kati olwo kwe kugenda wa Cape Town ngezire Cape Town bwe natuukayo ng'omuyaaye wabeera omuntu bw'ojja n'otandika okwewanirako mbaddewo wano obanga ddene bagamba goli feria najja ng'omupya tolina kyomanyi sina kyenjogera kiri awo naye nzijayo kakamera kange bwe byankubanga awo tandika okubakuba ku bifaananyi awo bakuŋŋaanya awo gye nfunemu ez'emmere nga nnoonya esiteeku eddako kakati awo nentagalamukko emyezi nga ena
tutagala njukira capital kumufuna twatambula okuvanga abe South Africa banzo kigeragiranya twava kankugerezeko nti obadde twava Kibuye paka wano kubanga okuva Durbanville paka Belleville kiwanvu mu winter nenga tugenda ayina gwabanja tulina okugenda tubanje nenga ate ayina tayagala bamanye nti diringa n'abagwira okitegedde kati sente bazituwa kiro tutambuza ebigere teri transport agambye moroka nyangu nungi okitegedde akati netugulawo business n'omwami oyo netukola naye tebyagenda bulungi tebyagendera ddala bulungi nnyo business yamaana ekola naye wakati awo wetusula awo waliwo abawala balina ndowooza yaabwe gyesaagala kati ne bamala ne bangoba awaka ebangoba awaka kumbe alla ate ansindiikiriza netugenda eyo waliwo omukyala wamwita Aisha yalina boyfriend wamwita Bukenya ne Ali mama zibali eno Ali okuva ali nayomba n'abawala omuwala nemukuba kumba ayagala muganda wa Ali yawulira bandeese uwe n'agamba te bali babasuza n'agamba gwe oyo omusajja gwe muleese saagala mulabako yangoba tammanyira kummanya naye bano tebalina kyakola ne bankuumirawo netutambula agenda okujja tanjagala bulungi naye agenda okulanga ndi muntu mulamu bwandekera mu dduuka lye nkola ebintu n'ebibalansinga bulungi n'olwaliro mukwano gwange n'olwaliro mukwano gwange ne Aisha mukwano gwange ofuna otya obutuuze akati amu tawuni eyo olonze naye na papasi yange nzize siddayo ekeepo oyingidde keepo naye nga nzize siddayowa sidda Uganda olwo obwongo bungamba siddawa okuva lwe nadda wonna wonna we banziba eno ng'obwongo bungamba sidda Uganda nakufuuka weeno kyekyasooka okumpa amaanyi akati ebiseera ebyo ng'okuwasa omuntu n'ofuna ID kyangu mwekikutwalira omwaka okuwasa n'ofuna omuntu n'ofuna obutuuze nga kyangu mweza n'omukwana n'omugamba nti ano teteeba eddiiro nkuweemu sente nakkiriza naye nze nagamba bw'omulimba omulungi kubanze nava eno nabagamba nali oli yawadde agamba mutetwogera bituufu biki nze nalimu oluferefere nedda okitegedde kati nze nga I apply somewhere where it is necessary kakati nze nkimanyi bw'oba mulimba kirungi nnyo okulimbira nnyo okumpi n'amazima tolimbira nnyo wala nnyo n'amazima kati bw'oba munnayuganda n'ogamba ova Jamaica oba olimba okitegedde ne bw'ogamba nti ova Kenya ate si ebyekenya obimanyi ku boda omanye ekiriwo bwakufunzafunza kuga nti amini boda there ni Busia tolimba nti ova Caribbean kuba n'ennimi tozimanyi nye wanasobola ogegenya Oluswayiri okitegedde kakati mu mbeera ezo netatenkanya nemmanya nti n'omuntu asobola okuwasa omuntu naye nga amufudde mukyala we wadde tamwagala okitegedde nze nagaa kamuwase nimbire kumpi naki n'amazima wadde omukyala ono sikola ki simwagala nsobole okuwangaala naye omukyala n'omufuna olwo omugamba nti yeyankwana oganjagala mpapula yeyankwana kati nga nze sinamulaga nti nakyemwagalako yankwana awo nga bwomanyi yali ansukako ku myaka ng'ena so babeera dde ize tutandikaawo mpola tugobako mu mwaka gumu nga ninaki nemugoba empapula namuwasa bulungi Bashiri mukwano gwange yatwala Nwatovu Bashiri yali omujulizi wali mu Home Affairs ne tutetenkanya nenfuna obutuuze nebakuwa permanent residence ID sagikulaga ID njirina era abagamba yavaayo bikisibangayo nze ndaba eno wali opportunity okusinga eri nayo nkyaliyo era ngendayo ne business nziina naye wanno newoba nsasula buli mwezi omutwalo gwa landi embeere e South Africa nga gwabwerere sibeerayo kati opportunity gyendabya eri Uganda twagala kuddukira South Africa kikyoyogera anti gwe ng'onoonya capital nenze nina capital first of all na capital w'obwongo how to use anything plot eno ntono nnyo Faruku njiraba tena side ewera 10 bwogerageranya waliwo amayumba 8 nina parking nina deeke nina garden okitegedde nga n'amayumba ogala ageegasa okitegedde kijja kitya kubanga nabikuka
kati bw'otambulako n'ogenda eri obikkuka ewakugula n'omanya opportunity wogitekingira okitegedde nze ne bw'onsuula mu kinnya kati nvayo ne sente njiiya kyonna ki bw'onsuula mu kinnya nga kineneko bwe kiti ati sitakuleetaka ne kuba bulooka era nenzigyamu sente so mu mbeera eyo n'ofuna obutuuze naye wakati mu process y'okufuna obutuuze bw'ofuna obutuuze biki ebikwanguyira awo kakati mu kufuna obutuuze jjukira nti adduuka mazibu nnyo tofuna nnyo era ng'obeeramu okuyiiyayiiya n'obwongo obwongo tojja kumbuuza wali oyiiya ki buli omu alina engeri gy'ayiiyaamu ne baba makanika asobola okuguza ekintu ekifu aba ayiiza na bwongo n'ayitawo so oyinza okufuna omwana azeggula mmotoka katugezi kambawo ekizampo azeggula mmotoka okitegedde avudde mu kyalo eri eno mu kibuga gye bazitunda layisi n'omutwala mu scrap yard n'omutambuza n'olyako enjawulo ku mmotoka eyo n'oba ng'okozesa obwongo n'ogatta ku ze wakoze mu dduuka ekirala osobola okugula emmotoka mu scrap yard n'ogikola mpola ku busente bw'okola mu dduuka n'ogitunda ogenda okujja oti mulina emmotoka 5 ndozo kitegeera obuba bwongo tebabusoma nti olina bikola ki ate toba mutunzi wa mmotoka koyina kugulawo kaddira ki naye oba okozaa ki bwongo kati bwekito bwe kiri kati bwe nabeera awo nga neegomba abasajja bano abalina ebiduuka ebinene abasenego n'abasomaali n'abaethiopia ebyo byo mbigobako mbigobako naye nga neetereeza nze njagala nnyo okukola research nemmanya nti omusajja abasenego bakolagana n'abasenego abanauganda era babeera mu komite yaabwe abasomaali bwe batyo osobola okusala n'ogenda tosobola kubeerayo nnyo nengamba nkoze nti abasajja bano kunneesiga abasenego banjigirize bakola batya amaduuka amanene nga babatya abanauganda nga bakutya obanga abanauganda buli omu akola bibye abamu bagatta layini zaabwe nga bwegambye nga nze njagala kugejja kukolwa na dduuka ddene bagayiri edduuka lyagundi naye nga ddene nga bwolaba mu moolo abasajja abasenego balina amaduuka mu moolo e south africa yes era edduuka lyange lyali ddene nkakasa nti bebekol yalituukako nkakasa nti bobi wine yalituukako nkakasa nti sitesi y'amayanja ye namulabawokko lwaki nti bannayuganda bebagiranga nga balambula bamwimbi azze nga balambula bizinesi z'abannayuganda eziyimiridde obulungi ne bamutwalawokko era okuba proud nti naffe tukola naye nze oluusi nabanga Hong njukira bebekulu yankubira nga baagala bayimbi manya bazinyi engeri gye nali muyimbi balina Eddie Muwonge kati ne bankubira naye nga nkoze eki nga nninnya ngenda Hong Kong ne mbawo ennamba simanyi oba baakola oba tebakola naye nziiti yansanga huko naye nga abantu bonna babadde bajjawo edduuka lyali ddene nga ddungi nnyo balitanga kati mbeera ntandika okulaba omusenego ngulagulawo engoye naye nga nze ntwalawo obudde bungi mu dduuka lye netunyumya okitegedde kati lumu yali ayagala genda Johannesburg ng'emmotoka yange empya nga bani bavuga emmotoka ebikadde oluusi abasajja bakuuma nnyo sente kati nemugaa tugende naye yange tewali buzibu kati bwe tuba tugenda tuli mu mmotoka mumpulirize bulungi muga nti njagala nzireyo ewaffe nga nina emitwalo gya dola 2 oba gumu kitundu ngende ngule ennyumba nsayise abambonyabonya nangamba sente meka nti gumu kitundu oba 2 nze mba mpita ejja dola butuufu ne bwojja najo wano ofuna ennyumba ne kaakati ekyo nkimugamba mu 2004 nangamba ewe mwenga muli baavu nnyo ogenda genda otuuke ogamba ogenda genda ove wammwe ove eno otwale emitwalo 2 nga ffe gye tunoonye okuva e Senegal tujje tunoonya gumu kitundu mwe muli baavu nnyo gwonoonye 2 kugizaayo nga wajja dda nengamba atujereze ddaka mu Senegal tosobola nengamba atukyereka olwo ntandika okweyongera okubikkuka okuthinkinga bigger era nga dream yange bwe yali to think bigger and get bigger
kakati gayo oyo bwe tutuuka Johannesburg mu banne ng'abasajja abasenego baagula amayumba abasenego abapya abatannayetereeza we batuukira era engeri y'eddiini y'obusiraamu lyamala okusaala ng'alekawo kyaleseewo emmere ebaawo ngenda okulaba okwogerako n'abalala ng'ono gwe nabadde empaana yabadde alina emitwalo gya dola egi era yagindaga naga kiki nina sisuubira nagwenda Senegal tegina kyegikolayo ndi mukukola neŋŋamba alabika asaaga nkwenda kati tebasoma nnyo bino bya academics n'abaana ŋŋamba nti my friend come and help me here ayagala kukola transfer ng'alina kaaga aga South Africa dola yali 7 during the month yali ku 7 alina n'ataano ku akawunti neŋŋamba nga baffe munnayuganda mu community betufunayo bweziti buli omu akimanyako neneesika ngenda okutuuka mu banne ng'ono n'okwabula tayavula ngono gundi nnyo ono n'okwabula tayavula abasajja balina amaduuka ag'engoye balina bagula zino zi microbus Mercedes Benz ezo sprinter box body nga zitwala bintu byabwe zisaplayinga ku maduuka gaabwe abasajja batika kontena bazingiza South Africa nanga fe tugende Thailand tugende Hong Kong ne mugamba ye tell me no najja passport najindaga ngamba ofokudde waffe kitukalubirizaamu mwe muva wano ate ne mugende ebweru ate ne muleta n'ebintu ne mitunda wano kati I invested too much time n'omwami oyo nanfiiriza sente nyingi mu kwewola nanfiiriza emmotoka yange eyo nagimulekera nga nzeeko e Uganda neetomera nefaanana bubi otegedde yali tabitegeera nemugulira DSTV mu nsonyiwe Allah nsaasire tuli mu kusoma okukona neegula eri omuntu mufunemu trust kati awo mukwano gwange oli ali bamuguziza business Springbok eyo amuguza business ng'omusajja omuyitale yali mukwano gwoyo yali atunda enanyini dduuka eryo yali adiwe yabwerikyo kati omwami oyo najja nanyumyako ne mukwano gwange oyo ali nawonga nti else we can supply you doors cheap ye alina contract ya kuzimba mayumba okitegedde bwe bazimba amayumba bazimba amayumba emitwalo nga5 emitwalo 4 okitegedde nti afe tusobola okufunira enzigi eza layisi really nti ye naga no you can bring me the sample tukikitanye ne muganda wange tugenze tuguze sample okitegedde tuzirese njogedde ngambye omusereko nti olaba tulina ddiiru dankani enzigi biki naga nti China is cheap aganya okugira trust ono omusenego kati yagaye China ziri cheap kati oli omuzungu takola ki tamanyi otutetenkanya tutwaleyo sample omusenego naluga nti eri wali enzigi bweziti tutwaleyo sample bulungi ku kibaki ky'omusajja omusajja omuyita naga nti no can supply for me jukira omusenego alinamu ku sente fe tulina customer naffe tulinawo obutonotono bwaffe netugatta omusenego naleeta ati tebazaagala lumu naleeta tutumulaga mugagga ffe netwawula zitwagambako miliyoni 6 omwana nga takuwa okitegedde kakati bw'omaliriza jjukira nti nalina obutuuza ebiseera ebyo kakati nga osobola n'okwaccessinga bank money naye nkombisinga mukyala wange netufunayo ka bank money awo netugattagatta contract netugiriikiriza musajja n'amala n'akola ki n'atusasula kakati awo dream y'edduuka eddene nezaalibwa kwano nalina idea tufuna obuswazi obwa bulijjo ogula emmotoka biki naye nga you can't make a very big shop neera bwenjira banzi wegamba wenjira ntegekawo esente zendekayo zinatandika edduuka ali aŋŋamba tugende tuguleyo ki amayumba e Uganda eri nsi yaffe kati nze mukupapa ennyo neninyamango nemulekayo bwentuuka enagwa mu ngalo za mukwano gwange e Uganda olubaka anti family najja n'emitwalo gya dola
207 awajja n'ebiri kasanvu otuukira wa mukwano gwange emakindi yali asula Kawempe watuukira Kawempe ne mukwano gwe twali yansomera n'ogendo yanfuna n'eri transit visa otyo era ne gyobaga bali bagala mukuba ne mugaba Muganda ne muleke komawo namugamba nkomawo ne nkijjudde ng'agamba yingirawo kati nga nyingirawo nakupulaninga bambi omugamba ninamu 207 saazi mugamba twazibala ffe embi zirina ku vidiyo kakati osanga tiyandinkubye naye waliwo kagamba kalengeera onoofa yaŋŋamba twabalamu awo nga ŋŋamba nti zino enkadde nnyo zino tebajja zikkiriza e Uganda bajja kuseera enkadde nnyo 96 biro kakati ne tubala empya gwali mutwalo ogwa ddoola ekitegedde go nengenda nengubankinga netugula account nengenda nenkola ki gwali mutwalo nenguteekayo jukira na pocket money wange wano gwenkola ki yo ye tagenda kubya nyumba okulikiriza wallet n'okutomeza bannange bano abanaalugwamu kakati bwe tuteekayo sente ezo zino nezisigalawo ng'enkya tugenda kusasula nyumba gyali 207 otaddeyo ogumu osigaze ogumu era yaŋŋamba nti okubiitinga omusajja w'ennyumba tugenda mugamba tukuwa 17,000 mu ddoola kuba wanazikebera zijja kuba namu naye ng'egyatali wa forex bureau kali akakoto tajja kamanya ke bagenda okutemako sente it makes sense n'olaba nga kituufu kati zirenda tujja zijja mu shiringi kakati bwe tugenda bwe tuti muvaawo muddawa tuleseyo sente tukaba tozinza zonga nazo mu mpale muzirekawa mu nyumba ewe ekawempe nyumba yali yapangisa kiri nyumba ya maka bulungi okujjawo nga kivudde mu nju nga kizibu nnyo omuntu okola ki naye yebuzabuza kwolwo nambulako nina bansumbuwa yeyeyeyeye mugawayo musajja ali wano tujje tumusasule neyebuzabuza ngenda okudda olweggulo nga yakutte maid n'amuddusaawo n'asibawo n'ennyumba n'abaana n'abatwala ewa maama we yalina mukoddomi we mukwano gwaffe n'amugamba nti waireeta akasumeeni tusale iye nengamba mangu ago kusala akasumeeni buyingira munda nga tamanyi nti I was a professional liar. Before I went to South Africa omulimu gwange kuba nakusombusa nazikowa nakugamba nenyingira okulimba mu kibuga kati nze nali musinga okulimba kati nze agulawo ngatta ye tamanyi nti nkola ki nti ngatta ngenda okulanga engoye zinamuleetedde ne muwanga ebirabo tebazibbye babbye zange maidi yabasitudde yabyewo engoye zange n'akasawo nemanya guno muzannyo nga ndi kale senga banzibe ne batale olubuto lwanumirawo nti nkakasa lwanumirawo negenderawo mu kyo ne yali ya munju akati olwagira nengayi nayogerana mu kyo kale senge mpapula zange zemoloka zakoze eki zasigadde wana ine molokolo 2 kuli nagulako emoloka Caravera microbus nsobola okusuubuliramu ki engoye neyange entono gye nalina nangamba nti empapula zizino ninga empapula zonga zirabise mangu empapula zirabise mangu babyeko ngeno kola radio nsulike busulisi zona nsulesuule nete sibibbe nemanya guno muzanyo nensirika ne twebaka kumacha twali mu taxi ne mugamba nayo omanyi mukanda wange sijja mwatukiza manya jali era binjogera gye biri nababimanyi babimanyi nyesi kirungi kwatukiza omugambo otya ngano olaba I was a professional liar before sayongerako nali mulimba wa gwansimbi mukusooka ekigenda maaso kyonna samwongerako nensirika nengenda nenyiiga nenzijjayo sente zange zinatadde mu banka nenkyusa tiketi yange kuba kati emalira eri tebakyanzibako za tiketi anti ndi mutuuze ngula litanding emalirawa ne betwogera wano wemanjagala genda kubira airline agent wange nemuga akyusa tiketi yange nga ngenda bugenzi kakati nalina return ticket nemuga bakikyuse neninya nenkola ki nenzirayo e South Africa naye mukuddayo ngesente zenaleseeyo okusinza ku standard y'edduuka gye nali njagala okukola zaali zimmala omaze kufuna liizi nakutereeza dduuka ne liba ddungi
kye kya inspiring okola ekintu kino muzee n'oteeka wano gundizo bantu bajje atuuke mu bantu abatuufu bakole ki bamulabirire osoka n'owummulako wano neweesootinga wona kuba oyinza okujja direct n'otuukira mu boolugano ne bakuba ssente zonna z'ovudde nazo bamuyita Paulo ali eastern namuzimidde n'ennyumba yazilekanga waawo mitwalo 2 tewali wanasobola zikwatako ye Yusuf ali Bungereza omwami eyo Yusufu mumanyi bwe yajja wano abantu be ne bampakulawo bwe twanyumyanga emboozi ng'agenda okulaba byennyumya bigatta ku mboozi bimutuukako n'agamba ne mugamba no hoteri erina interest ekukuuma naye abaawaka ate kati ye abayagala kufuna bambi alabika tebyagenda bakwata mangu bakwata speed ne bakwata speed okugira oti nga oterete naye si bonna abaawaka mubamu family my friend mubamu family listen let me tell you something mbadde mu Uganda emyaka 5 byentusiddwako mbimanyi okitegedde Uganda tewakyaliwo sense of humor mu bantu it's about me and my children weebaayo percentage bali abantu nga 10% abafamily babba abantu bebweru omwana teyesuula ku kizimbe wano kuwakawazaawo simu bannamawulire teyesuula ng'ava Dubai omwana naga nti maama wange baalya sente zange tojjukira bakuba amasasi ekabowa bava ebungereza family yonna olwokuba tebalina kye babazimbira so olina okwebeereramu n'okumanya engeri gy'otambulamu kitegeeza omuntu abantu ba family kati no nze naweererwa bantu naye baali basuubira kunfunamu ki abantu aba bulijjo ne bakuyamba ne bakubulirira waliwo sense eyo wali olabyeko kati nga kingi nnyo tekikyaliwo nti omwana gundi akulira wagundi naye si baluganda taliwo so ensi yaffe yakyankalanyeemukko buli omu waali atya munne 0774 936 namba eri ku WhatsApp naye nga gamba otera kuyita mu bwangu obanga olina point kuba olusi ziyitirira abamu nesobola baddamu ani njani bantu basekaya nipirire nati se right apa sipirire kakulu nasoke owamadhamini owange gwe mamadhamini yali ategeeza kyo anti uliriza olulimba mulumanyi owamadhamini owange gwe mamadhamini upo mkomboti diki nti omkomboti guliwa mukomboti gwe gutya omukomboti mwenge yali abuuza mwenge babuuza ye mama dhamini n'agamba nti aweeka pepedo olwa eruzungu nembakolera ki akenge kano owange mama dhamini owa madhamini omukomboti upu like upi upu omukomba